Omusibe Abdu Wasua manyiddwa nga Mombasa afukumusa ebigambo maaso ga bapoliisi e Nakaseke ng'alumiriza munne Moses Ssegawa engeri gy'alukamu olukwe olw'okupangisa soni bamugye eyali akola ogw'okuvuga special nga yali avuga emmotoka ekika kya Nuwa namba IBM 6220K ku ttaawa y'e Busega ne bamutwala mu disitulikiti y'e Nakaseke gye baamutira. Enziba yabwe eri bweti, balina ebyambalo by'amagye, bayimiriza emmotoka ne bagamba oyina omusango n'ova mu mmotoka yo n'abagirimu ne babateeka mu mmotoka endala entono. Kitegerekese nti bamugye luno lunaku lwe yali asoose okutandika okuvuga special. Bomba asakiriza nti kale bulijjo bayise abaana okuli Emmanuel Namusiima yakulemberamu okutuuga bamugye bazze nga beenyigira mu kubba abantu naye nga tebabata. Kyokka okuva Ssegawa lwe yabeegatako yabayingizamu ebikolwa ebikyamu. Sigaana babba naye ziba gye babba mu siyakutta naye ono yebateekamu omutima okutta abantu era gwe mulundi gwe basooka okutta era zebakingamba ne bagatta temuddamu kikolo ekyo. Abasatu bano bakwatiddwa Kampala ne batwalibwa ku poliisi e Nateete kyokka ne babazzaayo. Mu disitulikiti y'e Nakaseke gye baddiza omusango nga bakira Mombasa ayogerera ku mukomo ng'alimu olufungo nga bw'alumiriza Ssegawa abadde amwegesa amaaso ng'abula kumubuukira. Kitegeerekese nga Mombasa yatunda emmotoka eno nga bamaze okugibba nga ne gye buli eno tedda nga mukulabika era obwedde awoza nga bwe balina famire ezibalabirira ezigenda okubonaabona olw'okusibibwa. Nalina bye baali bantumye okuva e Congo nga nyina okuddayo. Gye mwatonda emmotoka? Yes. Mwaswala ajanidde ku poliisi n'atuuka n'okusaba poliisi baleme kumuggalira mu kaduukulu kamu ne Ssegawa. Ndi musungu wa kunyola omwami ono era nsaba baleke natuteeka wamu naye. Bino byonna tubirimu lwa mwami ono. Nga tebannatwalibwa ku poliisi gye beerumiriza. Basoose kutwalibwa mu kifo gye batira bamugye ng'eno beeganye eby'okwenyigira mu ttemu. Kitegeerekese nti abasatu bano baasooka ne batwalibwa mu kkooti Nakaseke mu maaso g'omulamuzi Judith Tumushabe era bwe batyo ne basindikibwa ku alimande Nakaseke okutuusa olunaku olwajjo kyokka nga kkooti yazzeemu kutuula oluvannyuma lw'omulamuzi obutalabikako ng'emisango emirala gimuwoba mu kkooti e Luweero. Tulinze omulamuzi tetumulabye kati abakolawo ne batugamba omulamuzi alina ku kkooti ey'amaanyi gye yagenze osala emisango naye ate ekisinza okunkwasa ennaku kwe kuba nti nzize nakedde nnyo okujja wano ku kkooti e Nakaseke naye ate tekisobose okulaba nga n'abasibe abo balabikako. Tuva Kampala twakedde ku makya ne tuleka emirimu gyaffe ne tujja tukozesa transport mungi okujja mu kkooti n'ate tutuuse mu kkooti abasibe tebabaleese ula ne batugamba tukomewo nga 29 tebagenda obaleeta okubanga babasobola okuba wa waranti ezibasindika mu kkooti enkulu. Tuyambe tuli mu lunaku ey'amaanyo muganda waffe baamutta mu nzita etali ya bulijjo bamutugisa omuguwa ne bamugyako emmoroka ye. Bamugye yattibwa ne wayita ennaku 5 nga abooluganda lwe tebamanyi era nga yali yaziikibwa mulimba e Nakaseke oluvannyuma lw'okubulwako abantu be. Oluvannyuma lw'okweyambisa poliisi n'ebitongole ebikesi baalondola emmotoka ye ne bakizuula nti yali yatibwa era ng'emmotoka eno yalagwako ku nsalo ey'eggwanga lya Uganda ne DR Congo. Eggulu ery'okuziika bamugye twali kulaga ku mawulire gaffe agataliiko nfunfu ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi ogw'okutaano nga ku lunaku olw'abooluganda lwe baalaja n'okulaba nga batemu bakwatibwa. Tusaba bwenkanya. Yudaya Namyalo yakusakidde eggulu eno ku Rabukedde TV.